atulaba naawe atuwuliriza oli ku CBS FM nange George William Tamale. Olwaleero tukyazizza munnaffe ono munnakatemba musomesa mutandisi w'amasomero n'ebintu ebirala ebyenjawulo bingi akuzeemu ku myaka mu mbeera yabeera muzadde naye nga naye bwakyali mulamu tusaba atubuulire kiki ekimuleese ku mpewo za CBS. Sebo kama nze Male Musa ndi musajja mufumbo musajja muzadde ndi musomesa wa performing arts ndi mutendesi wa mizannyo amasomero ge nsomesezaamuko nsomesa Kolo High School, Central College Kawempe ne Bright Performance Center. Bright Performance Center eyo center esomesa performing arts. Then nursery tulina nursery bata Bright Kids kindergarten and daycare nansana ne esomesa ebyafu kusoma mu kibiina ate n'ebyokutendeka abaana. Ndi muzanyi wa mizanyo zanyiddeko mu bibiina ebyenjawulo naye ekibiina kyange kikulu kyendimba kita AfriTalent nga kiri based ku Bat Valley Theatre. Nange okuzanya nga nkyasoma mu senior 2 Kolo High School mu 1992. Twatandika ekibiina ekizanya twayitanga Kolo High Drama Club. Awo okuzanya kwange kwatandika bwe navaawo ne joininga AfriTalent mu 1994. Najoininga 1993 naye mu 1994 tufulumya omuzanyo gwasooka gwayitanga Order Kiragiro. Nzengo wasookera ku state twali ku National Theatre. Nzengo nasomera mu Nnyo Primary School. Then nava ate ne njogenda Kivo Blue Primary School kati kuna Kivo je navo genda ku Kolo High School atandika mu senior 4. Nava Kolo High School nengende Kampala High School kukola HSC. Navaawo nengenda ku Islamic University Mbale kola bachelor's yange kola bachelor's mu social administration. Najema ya social administration then ngenda ne ku YMCA nesoma obusomesa YMCA. Yawe nava ku YMCA negenda ku UMI nenkola certificate mu strategic planning and management. Benamala ekyo nengenda mu Madam Dagiri Film and Performance Center mu FAPAC nenkola diploma mu performing arts. Okusoma kwange oyogedde ku performing arts. Yes, omulala akireka nanda kitegeera what do you mean by performing arts? Performing arts kwe kuzanya stage, film, radio ne TV. Zanyo gw'omutendesi. Nze mutendesi. Okugu nasooka kufuna bakitwayise on job training. Nasooka kuyigira ku mulimu. Bwe nali ndi mu senior 4 nga njoyininze AfriTalent. Natandika mwalimu omukulu Abe Mukiibi, Mariam Dagiri, omugenzi Katolwama, Haji Ashraf Semugerere, twatandika nabo. Batutendeka nga watendeka butendesi nga sijja kikugu naye nga watendeka okuyiga okuzannya. Nenzanyira ebbanga eriwera emyaka nga 2 n'omusobyo anzanya. Then oluvannyuma nenkola diploma mu performing arts era yava mu Director of Industry Training DIT. Nembeera nga ndi professional azanya nga byenzanya mutegeera. Gwe ssebo oli mutabani waani yali omuzanyi? Nze mukadde wange simanyi oba yali muzanyi naye mukadde wange ye mugenzi Kasimale. Kasimale no yali muweereza mu Bwakabaka bwa Buganda era yalinga mulamuzi mu kkooti ya Kisekwa. Yakolako n'ebifo ebirala ebyenjawulo ng'okuteekako embira gy'ebika uweereza mungi byakolako emmenge naye ye ng'omuntu yali musajja nga musaazisaazi era nga munyumya. Era in fact ya contributanga nnyo ku kalisoliso nga ayagala nnyo kalisoliso nga muntu nga babeera nnyo mani mukibyo namwa kalisoliso ne babu discussing kano musajja omukulu ddala naye si ku stage kyamazima samula ku stage basambula ku stage naye nga yamanyi ekitone yakirina wadde yakipractice. Batugaye yo celebrating emizannyo mingi nnyo emeka? Emizannyo 75 ku myaka emeka? Kati ate emizannyo 75 egyo sebo skit stars bazi kubanga zizinga bisatu kakugereza nti nazanya mu Kandolindoli twakola Kandolindoli emyaka 5 naye nga buli lunaku buli wiiki twazanya lunaku lwa kusatu so nga buli wiiki tufunya akazannyo kamu akapya akazannyo akapya ngoma yetu omwezi w'obuzannyo buna kino kikolera emyaka 5 nenzanya ku BBS Telefine nkola program akalacha nga buli tufunya skit empya everyday 2 nge week ziba skits 10 2 lunaku 10 a week kitegeeza omwezi ziri mmeka omwaka kino kikola emyaka 6 kati sikitisazi bala gino mizanyo gyokka emizanyo giri 75 okuva mu 1994 mpaka emyaka 29 gye nakazannya. Waliwo ayinza okugamba naye gwe naawe emizanyo gy'ozannya
waliwo gwali gukunyumidde ne gukusingira gino 7 ne gibeera 7.8 naye nga guli ogwe 7.5 gukuna gukutula kebo. Kibuuzo ky'obuuza kinene nnyo gyonna gyanyumira naye omuzannyo gw'empuli ogwansinga okunyumira nze nga nsoma gwampa karakita ey'enjawulo tugambe giri ebiri. Omuzannyo ogwo nazanyanga nga mutaata omusajja omusiraamu abeera e Kayunga akakofiira kaffe kalina nyambala kakanzu nga ndi mukadde nnyo nga nnima nnaanansi. Omuzannyo ogwo najjanga nesanga mutabani wange nga mwana wa muganda wange nga muyisa bubi nnyo mupeeka ssente nga ne musajja muzibu nnyo. Ogwo omuzannyo gwanyumira nnyo kubanga karakita yange yakyuka, nali mukadde nnyo, nali mukambwe nnyo, gwanyumira nnyo. Kati nze kankuwa ogwasinga okunyumira ogw'abakyala abakwanirwa ku online ng'alowooza nti agenda okufuna omusajja ow'emyaka gye nojja ng'oli mugogge. Ogwo bagutanga WhatsApp love. Kati omuzannyo ogwo gwegunga gwewabuulira otyo. Omuzannyo ogwo ogwasinga obukadde ogwo kubanga ne mukawole kati mwalimu yadde erinnya kati ogwo ovudde kati nze ate omulala gwanyumira bagutanga ensozi ogw'omubeja Mariam Dagire. Mu nsozi omubeja Mariam Dagire yanzanyisanga omutamiivu wa ddanga. Toli musajja musiraamu osala emirundi 5 olunaku n'awali ecupa situnawo yanzanyisanga omutamiivu wa ddanga nenzanya namusulamuga nti mumbeja sigenda kusobola nayogera mpola gamba ojja kusobola nga mumbeja sisizanyangako nti anti yegenda kukizanya ate bye wali ozanya wali wabizanyako dda baye watandika bitani kino ojja kikola. Mbeja nankasitinga muzanya ensozi nze twase ndi mutamiivu wa ddanga nenkizanya. Kati olunaku olumu omukulu wa DIT Director Mtamwambi Katonda yajja n'alaba omusajja yamala okulaba kati tujja okweyanjula namugamba nti nze male Musa nakwata ne ku mutwe nagamba omutamiivu awedde ate omugamba nti male Musa enesigida n'agiraba nagamba ai naye Mbeja mwebaza nti yampa ekifo kyesirowoozaanga ko mu bulamu bwange kuzanya naye ate nenkizanya tufa abamu ne bakkiriza. So emizannyo egyo gyanyumisanyusa nnyo nnyo. Yes. Kikyozaako? Nzanye emizannyo ebbanga ddene. Nzanyidde mu masomero, nzanyidde mu theatre, nzanyidde ku TV, nzanye. Naye nze ndowooza ekiseera ate nange okubaako bentendeka nga siwumudde kuzannya naye nga nabentendeka bentendeka nange nti ono nze mbatendese. So olw'ensonga eyo nzize nnyo kati mu masomero. Ekisookerako ddadda mu ssomero gye nasomera gye natandikira Kolo High School. Nenzeeyo nsomesa abaana obuulewo nabo baliko kye bafuna kuva gyendi. So nenzeeyo Kolo High School kati era nsomesa Performing Arts Kolo High School nenkola ne center esomesa abantu Performing Arts tebayita Bright Performance Center. Bagamba mizannyo temuli seeta naye okukola ekifo sente ozijjawo tetenkanya nategereza omanyi wali okute ku nkwale mpulire buno nkwate enkwale ozokuba n'obunyeebwa bwo kati obunyeebwa obwo ng'oyagala bulya wabusisina bungi bunyakawoowo naye osobola okubwerekereza obunyeebwa buno bulya n'okuteeka ku mutego gw'enkwale n'okukwata enkwale enene okusinga buno obunyeebwa kuba kwerekereza. So nawano gekifaanana nti okwerekereza akativo koyina n'ogamba akampako kyakyenvu oolyawo nange ntadde ettaffaali ku ggwanga lyange okuba nti promoti banga lwaliro olaba talent abantu bangi beesizaamu ebitone abantu bangi bayisizaamu naye okuzanya emizannyo kubanga ojja kulaba nti ku TV baagala waaka okola ku radio baagala ne mu firimu baagala ne ku stage twagala. So kati bembanga nneke sente gyentaddewo naye ngamba eyigirize abantu eyigirize abavubuka abajja nabo babeko kibayiga kati omulembe gwa kufuna skills bataddewo kintu kyokuleeta skills bandowooza taddeko ettaffaali naye abavubuka bali mu byalo Masaka Buddu Luddawa Mbaale tebamanyi gwa kitambula kitya. Ekyo kiviira ddala ku gwe okoze eki waakawo gwokoze afaanana atya. TV ezo zaagala waaka naye tezaagala waaka takataka zaagala waaka nga wa mulembe n'atudde eka eyasitudde subscription we ajja kukkiriza eyaguze free to air ye n'agamba agenda naba akazanyo ku TV ayagala abeezimba kintu kyamu kituukidde. So kyensaba gwa ayagala okumanya basasula batya ofuna atya sooka weeteekete omanyi tugenda kukola omulimu omulungi n'okumanya otya sooka osome. Yes, basomesa sente wezze esomesa performing arts wayo esomesa okuzanya okuwandiika esomesa okutendeka
jangu genda gye basomesa soma manya kituufu kyebetaaga ojja kumanya bali kyebaagala simanyi luzungu teyetaza luzungu ate teyetaza luzungu wagye basoma nga tebaagala luzungu sebo waffe tusoma za luzungu tetweza luzungu jangu omanye kati bali baagala kisaga kati onogenda okukola ng'okola ekinasobola okuvuganya naye bw'onookola obukozi ojja kumala ssente ojja kumala obudde ate bagambe nti ati bitu tubyagala ogwemu amaanyi so mbadde nteesa omuntu yenna ayagala okwetegereza sooka omanye sooka osome sooka otendekebwe omanye nti ddala bano baagala ki ogenda ogenda okuteekamu ssente zo n'obudde bwo nga kisobola okukola ki omukolo omukulu ogw'ensanvu mu etaano emizannyo ogutaddewa nnaku za mwezi ddi tujje naki omukolo guno genda kubeera ku Batbali Theatre olunaku olusooka lujja kuba ku 1st December olunaku olwa 1st December olulaga lwa special abayizi bange bensomesa Ekolo High School abasomesa ku Central College bensomesa benasomesa kubemba nabo bamayizi olwa Friday eyo olulaga lwanjawulo then ku lwomukaaga emisana laga lw'abantu babujuni ba artist bonna then ku lwomukaaga ekiro era waliwo olulaga then ku Sunday ekiro Sunday emisana waliwo olulaga lwataka saa 9 paka saa 12:30 then ku saa 1 waliwo olulaga ku saa 4:30 endaganya ku weekend then olwo Friday luli special lw'abaana abayizi bange ebisale sikemkwe ku bisale nabo biyimiridde nti omutwalo gumu gwabadde gw'abayizi abakulu emitwalo 2 VIP emitwalo 5 ticket then tunawo ne table ya mitwalo 3 mundaga ezo ez'enjawulo olwomukaaga emisana n'ekiro n'okusana emisana n'ekiro ojja kubaawo table then ne ba VIP bajja kubaawo ne ordinary tickets zijja kubaawo bwe namala shemu yennyininyini eno ate mbawe ekiddako olwaleero emizannyo okwendi ndi mu kazanyo kebayita sanyu kebayita The Secret kali ku Star Times akazanyo kabeera ku Monday to Friday sawa 3 kabaako mbeera ku DSTV Palmaji mu sanyu nzanyamu nga Mr. Kibazo wali mu Secret nzanyanga nga Sembera basically katuba obutambula obulala bukyali mu ffumbiro waliwo buli mu ffumbiro besojja wasinaba busosootola bujja ku stations z'enjawulo especially PTV z'enjawulo so tusaba mubulindirire nzija nfumba nja kusosootola yebujjawo nakusosootola atulaba oyo ye Nakatemba waffe gwemutegedde obulungi naye nga n'ebitabo abigenze ogamba gwe kyoba olina okuyigamu nti okusoma kikulu ddala kubanga kisimbiddeko nnyo ddala essira obusiraamu bino byokola bubiwagira oba osooka n'oteeka bizinensi ebbali n'ogamba nti ekikola otya obusiraamu ekisuka kya byonna obusiraamu ekisuka kya byonna nti buli straight ebituufu bimanyiddwa n'ebikyamu bimanyiddwa ate muli mbeera yonna obanga ekituufu okimanyi n'ekyamu ekimanyi okola ekisaanidde ekisaki kigana okukola obusiraamu tebugana kukola guno mulimu ndokati nga bensomesa ku buli ati nsomesa era mbasomesa mbalaga nti obusiraamu tebukkiriza kino tebukkiriza kuno tebukkiriza kiri nenkyawula ate obusiraamu era nze nkola nga mpromotinga eddiini y'obusiraamu naye bendabazanga ne bannange nga nze omusaala bagamba nti ekyo temukikola kikumaganya eddiini y'obusiraamu oba ddiini ddala yonna nti ate tukola bwotyo ekyo abasiraamu bakola bwe bati oba yakulaga ekifaananyi ky'omusiraamu mutuufu erina kufaanana bwati so mbadde bannange mbalambika nnyo obutya bwe tuyinza okukola ntusigala nga tukwatagana ng'eddiini tugivudde tugiyingiridde ane nga tugenda tukola omulimu gwaffe kubanga buli katonda yatuwa kino ekitonda kuba buli omwamu wattali nga babayagadde so osanga naffe ibaada yaffe tugikoleraawo okuyita abantu kankwera kantu kamu kokka bwe naye nsoma ku YMCA nabanga ngenda n'ensaala nabanga ngenda n'ensaala nagendanga n'ensaala ngaebiseera bisina sira nentulawoko akadakiika nentulakaawo mizikale zange mistigifaaru nembeeraawo nesigalakaawo nga ntendereza kati eyo nga nefumiriza nga ntendereza omutonzi wange yankupa kyendi yanfula kyendi waliwo omwana yajja bali bavuka babiri nagamba munne nti sula labayo laba omusajja oyo labasereebu omusajja sereebu atula wansi awo nasaala sereebu natulako wansi awo ku muzikiti nasigalawo nze nzaani nze juma waabwe nzaani kyampa essanyu mutima gwawe ndinza okutulaawo oli nandaba kyamuwa okwefumitiza katonda olaba bwe nakola ibaada nga sitegedde okiraba nti oba oli yandabirako ku mulimu omulungi naye naga nti omulimu guno omulungi kangukole
kubanga ndabiddeko nakyebazamu nti alhamdulillahi rabbil alamin nakyemwebaza so kati nkyenyumirizamu okuba nti buli muntu ekola ate nkola mu kufu bwabwo tegunnemesa kutenza mukama katonda yantonda. Banange mwenna mukiwulidde nga 1, 2 ne 3 Desemba tubeera ku Bat Valley Theatre nga tuzze okuwagira munnaffe Male Musa. Kozi bakuzaalawa? Banzaala Munyonyo Buziga bwe ndikulira. Yes. Washa inayo kusikia. Waffe kikyalo kwenda kujja Munyonyo, kikyalo kyange kwenda kujja. Tata twamuziika gindi yali tata ndese tata ne mama bombi twabaziika ndese kati eyo kyekijja kyaffe kiri ndese kasana akamusisi gye tusibuka naye nga okukula ekyalo nyamba nga ngendeko mukyaleeka ngenda Munyonyo. Weewaawo bannaye mujje muwagire munnaffe n'abalala bangi naddala abaana mubaleete basobole okwezuula. Bw'aba tazannye katemba atajja kubaako kyayiga mu katemba oyo bw'alabidde ku bannaffe bano. Ne ku mulundi ogujja sigala ku CBS FM nange George William Tamale.